Wentu tugenda maaso ate nete media kafirimuzi tutandika butandise no katugirabe ate nga tugenda maaso n'ekitundu ekyokubiri ekya firimu yaffe eno so nga sinema ya Mwanje Steven sagala bakunyumiriza bunyumiriza entandikwa tugenda maaso Mwanje Steven ng'akuzannyira nga mawano ekyali ntandikwa Magezi Ronald yono omugagga gwe basiba enalufenya Kasire John Bosco nga gawulidde sajjukira tugenda okukomekereza ekitundu ekisooka nga wetwogerera mwana mulenzi aterekeddwa awantu awazibu asobole okuleka nemandwa z'ekikazi mu linnya so nga Kisitu Stanley yakuzanyira nga Semuyaba ekyali ntandikwa The Police Officer Patto ye firimu etandika mu bulambalamba Sara kunyumirize Mwanje Steven yakoze ku sawundi sebo Semuyaba wano wafuuka wawe ono omwami Semuyaba wano wafuuka wuwe kasita ategedde nti omwami yagenze mu kyalo wetwagalira atandise okuba niyeraliikirira tamanyi kinaddirira oba omukwano anaasigala anaagufuna omwami wakomerawo ojja gufuna kirabe mu luyindo eno nzanyiraako mu luyindo efirimu ekyali ntandikwa njagala onjagale nga toddirizza ngenda kuwa gwa kimemento omukwano nga mukwafu bina byonna byatandika omukyalo ono alinga atayagala Semuyaba naye wetwogerera alabika kuye kwasibidde oluwuzi efirimu yaffe egenda maaso kati otunulaki ngenayetenenze eh? Omanyi omuntu okwagala mukomusibe n'olukono osimba Semuyaba ali wano wononzaalirayo akaana weewunye omusirikale ono mufumbo sirikale ono mufumbo efirimu egenda maaso kyokka just you making me too nnyo laba are you making you too nnyo yegwe making me gunnyo ah, egenda maaso ate ng'ekyatandika butandisi kyekitundu ekyokubiri ekya Semuyaba twagala tumanye ye yagenda mu kyalo kiki tuddako ewa biise musajja atu ennaku yamuzunza mukazi baamutwala Semuyaba yatabaala waliwo n'abatabaazi abalala buli omu asanga yamutabaala kati aba agenda soka olindeko ye biise agenda okulengera mukazi we gye yanobera ate omusirikale wa poliisi yavaayo wuuno amutereeza n'ebitogi tebaba nga balina kye bavaako awo n'asasula omusirikale yandibadde asasulwa ku mulimu gwakoze naye tulengera omusirikale yasasulwa mulimu ki omusirikale ono gwava okukola naye omukazi ono bannange kino tekikyali mu bwenzi kati ate lifuuse nankani ddogojjo bakazi mu nsi muno baagala ki yeewuunya nnyo mutaka ah, ah. ng'ekintu kyalaba tayinza kikkiriza kati yakola ng'agamba okimanyi nti ono omukazi nawona muwone abulirako munywanyi we omukazi okwenda nga n'enjuba eyakabwa tuntumisa n'omukazi ono ekintu ekyo kinaaba kyabwenkanya katusabe muwala ono najjo n'agamba nti ekizibu kyendabye muwala we yayinza okuba nga bambi yaluguddemu kuba bagamba ekiteezala tekyala muwala wayinza otwala empisa za nnyina n'agamba nedda ekyo sijja kikkiriza munnange weebale kulwana emikolo tegimalizizika emikolo si myangu gitwale twala endaba mabega eyo gitimbe ogiteeke wona ogisa wona wona ogisa egenda kulabira ebizibu byo emirembe gyebuuzeeko kyonna ekinaaba kiganye kyotategeera mu bulamu endaba amabega egenda kikubuulira ye Mwanje Stephen. Yo ngifunye. Endaba mabega efuniddwa nayo yo terimba. Balogo tebakyalina mulimu gwabasigaza ku dduniya okuggyako okuloga buli abasala mu maaso. Oli mu kutendeka. Era oyo yenna agezaako okuleka ndi aleka ebyekika emabega, oyagala okuva mu nnono ey'okuloga wano mu maka gaabwe okuloga nnono. Balogo bambi. Osinziramu ki munda mabega n'omukawuula mwayita naye. N'agamba kyonna kye tugenda okukola bw'obanga owulira waliwo embeera weesikatidde, omwoyo gwonna gw'onajjanga munda bamabega omwo gw'otuma. Bw'oba waliwo ekikulemye tuma nga gujja gumbuulira. Kale taata. Okusigala. Ye Mwanje Steven Kabana n'oli gino n'emuzi. Egenda maaso. Ali kooki. Endaba amabega yegenda okuyamba. Nakunze ne muganda. Naye kaakati taata nze si muganda wange gwe simanyi, kati ye ndaba amabega. Oyagala kokaya, oyagala ndaba amabega, telinda otuuke emyaka giri tujja kuwa eyiyo. N'agamba olaba omwana ono totegedde muganda wo bulungi, naye ky'olina okumanya ono muganda wo yagenda mu kibuga nga gwe tonnazaalibwa. Kati ky'ova olaba era obuwangwa bumunoonyeza ne bumuzza. Kuba muntu yenna buli w'abaako w'asikattira addayo n'asinziira, kye kimuleese ewaka asinziire bujja. Naye naawe oligenda n'omulaba gy'abeera. Kano kaagala genda kalogereko e Kampala kakoye okuloga mu kyalo. Taata ali mu kunnyonnyola Oluganda. Ye gawulidde. Byonna taata yamugamba ngenda kubuulira. Ky'olina okumanya nti omukulu wo era kaatutte endaba amabega emirembe gisobole okuba gy'ali. Kati tulaba kitundu kyakubiri. Yakwata ekkubo n'akomawo. Azuuka ku makya. Egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Kyava ajjayo endaba mabega ye. Manye ebintu ebimu bisaana kwetegereza. N'ayengera akasaka. Saagala byakunimbalimba. Bambuulire nno, kati biki ebyabaddewo ekiro? Njagala manye endaba mabega eno ddala kiki. Egenda okwetegereza kubanga ayagala okumanya kiki ekyagenda mu maaso ekituufu ne ku musango guli ogwamuvunaanisa. Endaba mabega eri mu mulaga. Kale agenda okulengera omukyala ajja. Kyava ataagireka eri asooka yeekweka omukazi tamulaba. Male okwetegereza omukyala ono. Yali mu kwetegereza mukyala. Kati endaba mabega ye tennamumalirayo. Abadde ayagala amanye ddala endaba mabega eno kiki kye yalaba ku lunaku lwennyini olw'ekiro omulambo we gwajja, ani yagusuula? Tetugenda kulima. Agenda olime, nyamuguza mu bijja, ye tuwezaamu 5. Kati bw'oba tolimye, ogenda kujja wazi ogenda kulima. Kaakati ogenda waliwo kiŋŋanda kulima. Baamugamba abe ng'alipootinga ku poliisi. Ennaku zino sikyakutegeera, ozunga. Omukyala atandise neera okuyomba, ng'era omanyi omukyala atandise okubaako embizi emirala gy'afuna. Ye mukazi gwe ng'oyomba nnyo. Hey, kaakati, oh, kaakati sigenda kulinnya tulabe otaabirime. Tugenda maaso. Ndaba ekyo onakulako emikono, ansiriwalirako. Nawe onakulako emikono, genda olime wekka ku maani. Ansiriwalirako. Ayagala genda kulima ne bba ye mukyala. Nze tojja kunfuula nno omusibe, nze kulima nga gwe tolima. Sajja bali wano abagaba essente n'omukwano. Bakazi baagala nnyo baagala, naye oli waagaba bibiri okwagala ne ssente aba mukambwe. Mfulume. Bano bagukeera bukeezi. Gende. Ebintu ebimu mu bulamu bibanga bikolimo. Awatundibwa omwenge wala gy'oyo aba afaanana ng'emmandule. Wala kuliko ekkomera bulaza. Limusekerera kumbe ne lyamusetinga kwata onywemu. Kati avaamu akuwala gy'anywemu. Akuwala gye mwana waffe. Tewali buzibu. Wala gye sijja kunywa ssaawa eno. Wala gye saagala. Egenda maaso. Taliiwo. Kakati ekizibu ekirimu kikimu. Wulira. Mbadde naye nga tenga ttaano, mbadde yakumpa ku ssente. Ono nga takyagulambidde. Mbadde mmanyi. Ayagala kutunda mbidde ze afune entandikwa. Kumbe kano kawulira. Mbidde nga ttaano ngatte. Batunda mbidde. Nga amaze Mbadde ennaku mmanyi ssatu batukeera. Mbidde ebyo tebinkwata. Ebyembidde temuli. Kefuula akamukwatibwa ekisa kakulisa mukomera, kumbe kaagala nnyo mulaba ng'abonaabona. Naye ate okumanya ebintu by'ensi bizibu, tasobola kubbira mukazi we ne musika nga era mukyazeekwasa. Era omusajja omubbangako omukazi n'asigala ng'akusekerera, manya alina kyabala. Gendereza omusajja muno. Banna. Ne kano akati owaayo obadde ki? Musajja. Yabadde ng'amukulisa ekkomera, ate kati atandise musomera. Nze mutya, simuyaba mutya. Ne kamugamba weegendereze. Abantu nga baba n'emmundu, bantu nga batwala bakazi ba bannaabwe. Kale ffe twasirika, naye oyo omukazi munnange oli kwasaako ebiri. Omukazi mwegendereze. Ate semuyaba ono omusirikale wa mmundu nnyo, wa mmundu. Munnange nandibyogedde naye sijja. Omutamivu tayogerangako kigambo kya nsobi, newankubadde ebigambo ebimufuluma bibanga ebyensobi. Laba ono walagi yamusitame mu bibuno, talina gwogera. Nze namuvaako namumalamu akababbaako. Semuyaba Semuyaba ssebo kati ne munnimiro ajja. Kano keyazze simanyi. Manyi kati ono omusajja ke yakomyewo simanyi oba taatuyingirire. Onfubidde naye. Kuba kati ennyumba yo yagyeddiza, ate tukyasobola okugendayo mu nju. Nga lwaki oba ne mu kitooke eno tujja kwera mu bitooke eri nakite ali ebitooke eri ebikwafu eri emmanga. Laba obwenzi konna katunula ng'obwenzi. Omukazi ng'asazeewo okwenda. Ne wokola ki? Yogamba ne mu nsiko kinaggwera. Semuyaba. Kati omukazi yamubalira. Ate ebiseera ebisinga abasajja baba bategeera nnyo. Naye omusajja aba ayagadde omukazi aziba amaaso. Ng'omukazi buli kyayogera yekyalabanga ekituufu. Efirimu egenda mu maaso. Ng'amusiibula. Baayi. Baayi Semuyaba. Mukazi yamulese ku nnimiro. Koze ntya? Omanyi bagamba omutamiivu tabaagambwa. Ebigambo omutamiivu byeyogedde byadde bya kitamiivu nga bwe byabadde biwulikika. Sooka olindeko. Lwaki omuntu yandibadde agamba nti weegendereze? Kati yakola ng'akomawo ku ndabirwamu ye. Tunuulira. Kati kye njagala okubuuza ssebo, wamma mukazi wange ayenda? Ebigambo ebyogeddwa omutamiivu. Kati eyali omugagga gwe baafuula omwoyo ogutumwa. Ng'ate baŋŋambye ayagala Semuyaba. Baŋŋambye mukazi wange mwenzi, kituufu? Ntayenda. Mukazi wange ayenda oba atayenda? Tannayenda. Ky'otamanyi, ekyogenda okukola kiri kimu. N'agamba olayika byonna ebigambo byogera tobirinaako mutwe na magulu. Nkize nkutumye. Kati kye njagala ogende ogambe muzeeyi nti endabirwamu eno yaganye okumpa kye njagala. Njagala muzeeyi ambulire ekituufu. Alina okuba nga amwagala. Ky'olina okukola, genda ogambe muzeeyi ambulire ekituufu ekyaddala ekiriwo. Nze mpulira neekengedde. Ntuma mulalu oba ŋŋamba leediyo situka. Bannange ensi erimu abalogo. Efirimu egenda maaso. Naye nkoye emisango gy'omwana oyo ngikooye. Naye ddala omwana oyo mukolere. Semuyaba ali eno ali ku poliisi. Nkoye. Agenda maaso n'emirimu gye. Alina gwayagala okusiba afiire mukomera mpaka ngazeemu amagezi. Kyagala sitwagala afande bansonyiwe. Aa nedda. Oli luli omukwata gwambaata ate bamusanga olweggulo nga ate agwirana nagwaki nagwa mpuni. Tujja kusobola. Naye tujja kwetereeza. Mbeera n'ekisa afande. Kati mugenda okubayamba mugende munoonye emitwalo 10 ngireete. Nze nagamba enguzi ebulako kimwefuuka ya lisiiti. Naye nga yeetamye omusirikale agisoma agikusaba enguzi nga talina nawe yeekwese. Ajogera lwatu mpaayo enguzi ya 2. Obanga alina kyebakuli gy'ogula mu dduuka. Ye Ssemuyaba the police officer. Katugenda okuddako ewa Kabanana ali eno. Gwe ngenda kusanula gwe ekirevu. Ali mukwano. Ali ne mukazi we. Kyokka omukyalo ono yabba mubbe. Efirimu zino tuba tuziraba baako ekyokuyiga ky'otwala. Omukazi obanga wabba mubbe manya naye bajja mukubbako. Ate n'omukyala naawe afumbiddwa omusajja omusiguze manya enkya waliwo ajja okugwasigula. Kino bakisiringira mu ndabirwamu kati kyafuuka kimbega. Kyekikolanga surveillance. Kyekiri mu ndaba mabega. Kati kirengera Ssemuyaba engeri gy'ali mu laavu. Eri bakisiba kiri mukomera. Kiri mukomera mukomera. Kati omwoyo gwakyo bagukozesa. Yali mugagga oyo ng'awonyawonya abantu lengera eddogo kye likola. Kati bamufuula messenger. Ojja kunkutula kaweke. Twala eri toyagala kusanula. Buli bamusanula amaaso agazoola abanga envunza. Buli kimu ekike Katonda yakizingazinga. Omanye omukisa gw'omuntu ogulabira ku nviiri ezo. Gye zikoma okwerangalanga omanyere omukisa gwe musibe. Ebirevu byonna biba birange ng'obu. Otwala kutu oba otwala mutwe nsobedde. Nja kwesanulula vayi. Kirengera. Alazeewa. Endabirwamu ssebo erimu alengera. Omukulu. Bantumye kale. Yabadde akitumye. Ogirabye? Wulira. Agambye atya? Gye nakutumye. Gye naku- Okakasa? Ogenda okwetegereza obubaka obuzze gye baatumye ono mbu omukazi yakebeddwa bulungi mbu omukyala si mwenzi gwe. Omukazi tannayenda. Okakasa omukazi oyo si mwenzi. Efirimu egenda mu maaso. Ng'amuleetera kooti. Kyala alina okuba nga alabirira omwami. Egenda mu maaso. Kati kenkulekera emirimu ndabe nga ngenda atembeeko engeri gye njeeya. Agenda mu luyiiyo. Kyala amusiibula bayi mukwano. Kisimayiringa. Kumbe kimusiibula aveewo kitandike obwo ebyakyo. Bamuyita mu kibi mmire oligino n'emuzi abalaba nga firimu. Koze ntya? Kiba kiyiiya buli kadde nga kikwata essimu. Nze nagamba omukazi omwenzi ne womusiba ku lujegere afazaali alwenderako olujegere. Bayamba ku emite mugamba omuntu omulala yenna. Kati Ssemuyaba ali eno ali mu kusiringa ddiiru. Mbayamba tembawo gwe mugamba mwaye nabayambye. Egyo emitwalo 10 temulowooza nti ssente nnyingi nnyo olunguzi y'amaanyi. Abayamba okubaako omuntu waabwe gw'atasiba. Mitwalo 10. Ky'ova olaba ensi ekyankalanye ennyo. Bamuweereza jangu Mawana agenze ku mbaga, Mawana agenze ku mbaga. Kati ebbanga ly'anaamala ng'ali mu kwebaga bayise ono abe ng'akimaliriza. Yafulumirawo ogwo omusango tuguddako enkya. Wangi? Kyavadde ebbali Ssemuyaba. Semuyaba yatuukira wa mawano. Munange omusajja engeri gyali nti ajje tugubire mawano nga tannajja. Naye ebintu bya romansi naye nawe Semuyaba kumbe mawano kumbaga teyatuuka oba owa esimu nagira saawa nfudde. Kati mawana ate kumbaga bavayo kiro emisana anonye eki yabadde amaze okugyamu akabika omulalu. Kati Semuyaba yamanya awedde nga bayaaye yatomera mutomere Semuyaba n'atandika. Semuyaba yali musirikale mugezi asazewo ebizibu abirekera omukazi jangu banange soka kisuna empyawo ezalubaluba. Banange nze omusajja abadde talina we yatandisa ate yakatandika okutambula. Baasi mwagala kumanyirira wano, saagala kumanyira. N'agamba ndi musajja mukoki, temunsiruwalirako stupid. Najjayo endabirwamu Semuyaba nkwagala wano. Semuyaba Semuyaba wuno mubi mwanyi, Semuyaba wuno mubi mwanyi, Semuyaba wuli. Semuyaba akoleezeza Semu. Semuyaba yayenzewo omukoki. Semuyaba jangu. Endabirwamu yamusalako buli gy'addukira bamulina. Kati alina kudduka nga dda gy'ava. Kumbe oli amuyita mwenda nnyo. Amanyira ono genda okweza bino bye yayendanga ewa biise. Ono gye yayendera musajja mukama ogenda olengera ofiisa bamuzza. Ofiisa bamuzza. Leetwale putuyo wano mpiteeko. Semuyaba kwata egwe nani okuba ofiisa. Kumbe ona piga omusirikale mbakuba nnyo n'abamagye mu bibomboola. Agenda okwata ku mmundu yiino omusajja n'agifuna. Kaakati efirimu egenda maaso, efirimu egenda maaso. Ekitegeeza ompisaamu amaaso lwa bumpi, ompisaamu amaaso lwa bumpi. Bannange kakati njagala onsingeko obumpi, anti oyagala musajja wuuyo. Mukazi n'ayuza. Semuyaba yakunkumuka emisinde wuno agenze todduka. Semuyaba bamufum fumpi wala otye beerako awo akuyimpaya n'omukazi komawo. Bali abakoki baka omukazi abadde adduse naye ne bamufunga. Komawo yitawo agende wula takyalina maanyi gatambula, amaanyi gamuwedde, talinaamu maanyi. Yitawo wano leeta embaliga. Baasi obadde oyagala musajja kamukuwe anti oyagala kwawula, naye ku buwanvu bwa Semuyaba akyayinza okubaako kyakola, kubanga era waliwo era obuwanvu obuba bwetaagisa obuwanvu. Bambi mwami bamuwadde akasajja kakasirikale bakasirinze bakadawunisayizinze downsizing nnyo ne bakyala no bayigire ku ate ogezanga n'omukyawa oyo efirimu yiino tumanyira manyera wuuyo twala mukulu banekisa. Laba Semu, laba Semu. Kati ogenda okudda eno waliwo ababbi b'oku kyalo gino miguuna, poliisi eri mugigoba. Babbi ba ku kyalo miguuna gyennyini balina gwe babbyeko akasawo bali mu kagabana. Poliisi egenda ogamba we nyamaaza kwata oti bayaye leeta buko leeta leero kwata Hey, hey. Hey, hey, hey. Ono wuuno genda awulira kiki nsimanyi nte ze ziyita bantu bali eri bagguluba bantu baguluba engeri gyebantadde mu sayizi ya munyeera tebantomera semuyaba naddukayo kumbe poliisi eri eno eyiri byabayaye babbi omuyaye kondo yasukuma eri omusirikale ekibundu nassaawo kati semuyaba kale zino nali nzisobola azanyira kutuliga mu sayizi ya munyeera ali mu kuzanyira ku manduso kati nno obudde nga bwetoloola bannaffe laba semuyaba abadde ali mu pozisoni yennyini ey'obugoma naye tasobola adduka kuba bw'abuukayo abanga abuuka ku kiswa sajja bamusaze weyiti onoonya kusala weyiti oli munene bakwogerako noonya omulogo weeri kooki mu nfo kati omukyalo ono yalaba nga naye kennyini atandise okwetamwa mwana gwe ndi bubi ebintu bimusobedde omukooti kye yankoze omukooti yamuloze yamuloze simanyi kyengenda kukola munnange baako engeri gy'oyinza okunnyamba onfunire omuntu ayinza okuba nga asumulula eddogo lino omusajja yangobye ate nangoba n'ono semuyaba semuyaba ali wano yenkana ng'empiki atula ku cokola ebigere ne birengejja muziba kale kati enamba ye bambi nyamba ompeerezeewo ku namba oli yamusuubiza omufunira omulogo bambi yanguwa kale yanguwa bambi yamusuubiza omufunira omulogo kama katonda muntu nojja ofuuka bwoti twala eri gwe naye gwe wabindeetera sajja obwenzi bugulinga obwenzi kati baasula mu kifulukwa nga balina okweyongerayo kiki awulira abatambula abayagala ggwa awulira ng'ente eziguluba sooka okebereyo waliwo ekijjaawo omuntu amulaba nga dayino sokeberayo olabe naye kennyini atya kati sayizi gy'alimu alwana n'ensolosozi n'emuwangula sooka amuggalira gyebale nnyabo mukola ki tewali just amukwese bamukwese matiribona mala kulaba si kubanga nzigwamu kati n'enkoko emukuba buno obuto ekintu zaala ntu byakulembera naawe newawulira enkoko ng'etambula yalaba akayitawo oyinza okukalaba ayinza engabi yezze engabi ngabi yayiseewo egenda maaso kati engeri gy'ogira gy'otya kanabe engeri gye nkutwalamu kubanga abantu baji ensawo n'agijjamu engoye kale weeyinge yapo yingira ensawo tonkereesa naye naawe ogenda kunzigalira kati naaba nkyalo koleddwako semuyaba yabalesaawo ate nga yalidde ekkumi lyabwe kumbe semuyaba bamusiirinze ono yatuukira gye bamugambye okuyambibwa aliwa mulete tumulabe efirimu egenda maaso aliwa n'asumulula omulwadde mulwadde wuuyo